Bassebo ne bannyabo mwasize mutya? Bassebo ne bannyabo musiibye mutya? Olwaleero tugenda kubala mbaata. Olwaleero tugenda kubala mbaata. You are invited to come and join us to learn the Luganda language. We teach young children and adults as well. Feel free to register on our website, which is sitegedde.com. You can also support what we do by buying our Luganda language lesson books and also send us a donation to support what we do. We look forward to receiving your support. Thank you. Embaata emu. Embaata emu. Embaata emu. Embaata emu. Embaata bbiri. Embaata bbiri. Embaata bbiri. Embaata bbiri. Embaata ssatu. Embaata ssatu. Embaata ssatu. Embaata ssatu. Embaata nnya. Embaata nnya. Embaata nnya. Embaata nnya. Embaata ttaano. Embaata ttaano. Embaata ttaano. Embaata ttaano. Embaata mukaaga. Embaata mukaaga. Embaata mukaaga. Embaata mukaaga. Embaata musanvu. Embaata musanvu. Embaata musanvu. Embaata musanvu. Embaata munaana. Embaata munaana. Embaata munaana. Embaata munaana. Embaata mwenda. Embaata mwenda. Embaata mwenda. Embaata mwenda. Embaata kumi. Embaata kumi. Embaata kumi. Embaata kumi. Emu, bbiri, ssatu, nnya, ttaano, mukaaga, musanvu, munaana, mwenda, kumi.
register on our website, which is sitegedde.com. You can also support what we do by buying our Luganda language lesson books and also send us a donation to support what we do. We look forward to receiving your support. Thank you.